Lelo mu Jakaka Wuwo. It's only fair and just that he is released on bail to enable him to seek medical treatment. Mukama mulungi saagala kwogera bingi nensaba abantu bange mwenna mugume. Ndi musanyufu nnyo okuba nti musumba waffe akomyewo kati ababadde bagezaawo gamba nti tugudde tukoze tutya kati oba mbagambe ntya. Lelo mu Jakaka Wuwo. Kubanga ddala olaba nti ebisubyo babikola lwa butamanya. Toyinza kugenda kutulugunya muntu gw'okutte omaze okumukwata n'omutwala w'omututte n'omuteeka awo ate n'omukkako n'omutulugunya n'omutuusaako ebiwundu ebyo byonna mwana oyo bye nalabye ng'abirina. Lelo mu Jakaka Wuwo. Gano n'amalala getulese mu Jakaka Wuwo. naye nga bo bagamba abeero diyu bennyini nyabadde bagemmere be bakibaddemu nga bakoze ddiiru.